Lero inaku za mwezi 13 omwezi gwa 8 omwaka 2012 ebule naku atanu musanvu Uganda kuweza emyaka 5 buchange funa bwetwaze abasomesa okuba mu bitundu byegwanga ebyenjawulo bakunganda mu kibuga Kampala mu lukiiko olwategekebwa ekitongole ky'ebyenjigiriza ku ssomero lya Makerere College olukiiko luno lwaggulwawo omwami Milton Obote Eranga konsongeza atesebwako mwemwali engeri y'okuddukanyamu ebyenjigiriza mu ggwanga nga Uganda emaze okufuna obwetwaze. Kuno kosa n'okukkaatiriza nti ddala Bungereza yali yakuwa obuvunaanyizibwa eri bannayuganda okweddukanyiza ensi yaabwe. Yabange obadde okimanyi nti mu 1886 Kabaka Mwanga yalagira Abaganda bonna okulekawo eddiini z'abagwira zonna. Era abo bonna abamujemera baayokebwa ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omukaaga omwaka 1886 e Namugongo.